Okay. Tuyongere mso. Mbadde kyabagamba. Sitaani muzibu nnyo ku njiri. Alwana. Naye kino tuyita kimaliriza. Mbadde mbagamba. Twali mu layini. Ne batugamba obudde buweddeyo buli omu aleeta endiga ze. Ne tuleeta. Leero buli ekitawaanya kyonna ekyavuddeyo. Omupentekooti talwana akolima bukolimi. Ate administrator yakuba simu. Okay. Tugende maaso. Olwaleero oba tutya tulina okukola kuweereza. Mbadde mbagamba bassebo ne bannyabo. Tikyali kirooto. Ne bafuuwa ekkondeere. Ne batugamba obudde buweddeyo. Ne bagamba buli musumba yenna aleete endiga. Ne batuyita okutuzitwala ku lusozi. Naye nga luli sitiipu bwe ruti. Olw'okuba lwali sitiipu nnyo olusozi luno. Ne tusooka tusimba paleeti. Nzijukira nze mu kuleeta endiga ezo nga tuzireeta buli kanisa nga basimbye bwayo. Ekkanisa ennene zaatawaana nnyo n'okubaleeta obuleesi obasimbya mu maaso g'olusozi. Okubaleeta obuleesi. Nalaba abasumba nga bejjako waya. Nalaba abasumba nga basamba endiga tekke nga zikubye waya. Ku ngufu. Nga afubutuka n'agisamba. Nalaba endiga ezitamanyi kyakola. Nalaba endiga nga tezimanyi layini. Tamanyi asabirawa. Tamanyi ani ayinamu accountability. Tamanyi. Ebyo byonna byaliwo. Naye busungu bwannumanga olwa mistreatment abasumba gye bawangamu endiga. Enkwata gye bazikwatangamu. Enkuba ze bazikubangamu. Obuligo obulala nga bwonna buli emaciated. Nga bwaguddeyo embuto. Nga bukozimbye. Obwo bwe bwabanga obuliga. Obuligo obwo nga bulumaaluma omuyonga. Nga olaba enjala ate naffe ne tuzze na kyakulya baatugamba teri kuleeta ekintu kyonna. Naye endiga nga zijja ziruma. Nga zirumaaluma omuyonga ogw'oluyira mwe lwayise. Baatugamba buli maka galeete famire yaago. Buli famire eyingire mu layini y'ekyaki. Nze najja ntoba ne mukyala wange. Mujjukira ye namugamba ebibye. Era abimanyi. Sigenda bibagamba mmwe. Naye kino kyekyaliwo. Bwe namala omuyingiza mu layini. Namuyingiza mu ya UCC. Kati abaweereza ffenna twali tusimbye wamu. Naffe ng'ensimba gye tusimbye yeewuunyisa. Kubanga omusumba omukulu yali asimbye ali maaso amuddirira n'amuddirira abasumba ffenna nga tuli wamu. Nga ne tufuddeeyo biki ebiri emabega. Ng'ekiri mu bantu tetukimanyi nnyo. Naye nga layini nze ntunulayo nga ndaba eteredde. Nga tuli confident. Nga abantu bali confident, bali stable. Layini ng'eringa eri stable. Kati nga mabega nga kwe mulimu engeri y'akazigi kakatonotono. Akakaavu. Layini egira n'ekolamu akabuto. Naye kyenzijukira nti abakristaayo tebaatutawaanya. Naye natunuulira abooluganda endiga zaabatawaanya. Nensaba omusumba wange. Ne mugamba lwaki tonzikiriza ne ngenda ne nyambako mu kutereeza layini z'amakanisa amalala. Nze ndaba tebamanyi kyakukola. Balina layini abamu mpanvu nnyo. Abalala ng'abantu bangi babasukkako obungi naye nga tebamanyi kyabbakolera. Naye sumba n'angamba genda kasitooba nga togenda kuva mu layini.
kasitoba ngojjukira layini yo nengenda nentandiko okunnyonnyola abasumba ng'abamu mujjayo maaso ng'abasinga tebalina ng'ali yekka nga kweganga kiringa okalya dda kadda dda ng'era sente bwe musirya mwekka ng'akyemalira nga zanyuma malya ng'abantu tewali amuyambako kati ng'abamu bagamba oyina endiga nnyingi naye abaweereza baliwa naga nsimanyi na kumanya nga n'abaweereza tebamanyi nti baweereza kaakati nentandika omuyamba ne muganga bw'oli obwomu vaayo yimirira wakati endiga zifeesinge ziyimirire mu makiikakiika nga osobola okulaba eri neeno nibuga ekyo kyangu naye nekikulema okuyiira n'agamba wamma n'abasivudde mu layini koze ye pasita omuntu w'ekkanisa enene yenkanidde wano n'avaayo n'ayimirira nagaye mbalaba bulungi kati n'atandika okukola ng'abalaga tereera mwenyigeemu awo ng'abagira abalaga layini essanyu ne lijja eyo nenjimala neŋŋenda ku ndala bannaye kankole nga nkola n'omutima gwange gwonna ndi mu kutereeza layini naye bwe nazimala akavuyo nga layini zimaze okuterera akavuyo ne kadda mu kulinnya olusozi okulinnya olusozi ng'olusozi luli sitiipu endiga tezirina maanyi galinnya ng'abantu tebalina maanyi temuli mmere mu lubuto aba endiga kyezakola imini kyenakola nenziwa amagezi abatalina maanyi lusozi otyo ono ali emabega akusindike otambuleyo step n'oli asindika ono atambuleyo step titukole netiwaaka tujja kutuuka kati nenyambako layini ezo okulinnya olusozi eyasembangayo nenfuba nensindika n'alinnya infact nga nzijjamu n'ab'amaanyi nembateeka emabega ne bongera ne bayamba nga yajja kwerinnyisa nenkikola ngenda okudda ku layini eyange nga baalinnye edda nga zino layini zonna ziweddewo nensigala bw'omu wansi ew'olusozi naye ng'essanyu lya nnyina nakaabanga bwe neebaza mukama nkwebaze kubanga bonna balinnye nze ne bwe nfiira wano kiŋwanidde okufiira wano naye kasita nkoze kasita nyambye abalala nkwebaza kasita nyambye abalala okulinnya kansigalirewo kati neebazanga nkaaba olw'okusigala naye nga munda mpuliramu essanyu olw'okuba I have done nkoledde abantu olw'okuba nyambye abalala okulinnya kati olw'okuba nayamba abalala mba nkyali stranded kuba nagezaako bayithawo okulinnya olusozi bwe nali ngezaako dulinnya nabanga atuuka wakati nga luseerera waliwo yankolera ettima n'aluyiwako amazzi olusozi nga bwe ndukwatako nzikirira bwe nti mpaka wansi ne ganzigwa ne ŋŋamba kati kyonna mukama oba kumbonereza oba kuntwala mu geyeena nkwebazizza ndi musanyufu kubanga bonna balinnye nsanyuse abantu bange bonna balinnye n'abamikwano gyange bonna balinnye nekyaki ez'endala zirinnye bwe namala omugamba bwe ntyo nti nsanyuse nentandika okukaaba nga neebaza kyava mpita naŋŋamba olusozi luno tebalulinnyako naye kwata akakumbi gwe wekka tebalutemako naye gwe tukukkiriza okulutemako luseerera wootema woba olinnya nampeereza akakumbi nentema nenninnya nentema nenninnya paka we natuuka waggulu nentuuka waggulu nentuuka nga waliyo layini bbiri zokka layini emu nga nyimpi nnyo obumpi bweggamba ng'eyinza okuba eriko abantu nga 14 bokka ng'endala mpanvu omuntu asembayo abula kumalayo ate lusozi kwagala kugwayo wansi
naye nga waliwo kagaapu katono. Malayika buli yafuwanga ekkondeere ng'agamba bw'oba omanyi nga tewayonoona beera mweno layini ennyimpi, bw'oba omanyi nga wayonoona va mu layini ennyimpi genda mu eri empanvu. Kaakati bwe yayogeranga ekyo ti nga wayonoona ne mpulira ng'eyayonoona ne nva mu layini ennyimpi ne ngenda mu mpanvu. Musumba wange yabanga atambula ekkondeere ne lisirira mu mpanvu, bwe n'akomawo mu nnyimpi. Malayika buli yafuwanga ekkondeere nga wabaawo okutaataagana mu layini eno ennyimpi, nga ffenna twagala okgenda mu mpanvu, kubanga eddoboozi lye lyabanga liwulikikako ekibonerezo ekigamba singa tukwatira mu layini ennyimpi ng'ate okimanyi wayonoona kati kyekyatutawanya. Nze obudde bwakyanzunga bwe ŋŋenda bwe natuukanga eri mu mpanvu n'embalamu neŋŋanda yenze nga neesubya baana bawala nodda mu nnyimpi neŋŋanda nenenyanga ebibine nenenyezaamu ne byaba neyibba nenzirayo mu nnyimpi. Bwe yalanganga neŋŋamba alo bwakiri bakugjayo bujja ne bagaa gwedde eno tewayonoona, nenzirayo. Obudde bwakyanzunga Musumba yanjukiza ekintu kino nanjukiza nkyogereko. Buno bwe tuliko buweereza era gwe teebereza teriyo coaching yonna yaŋŋamba giyite last chance. Si lukiiko lwe lwatuula omwe mutukuvu yannuŋŋamya ogiyita last chance, to give a chance to speak the last words eri aboonoona nga beekwese, era nga Katonda nkakasa nti does not compromise. Omusumba wayinza okuba wa kitiibwa nnyo bwe twogera ku bino. Katonda amuyamba addukeyo buddusi, Katonda amuyamba atereeze butereeza, naye ebyokulowooza nti nze ye musumba wange naye banaayogera, it is no sense, tebikola makulu. Bayibuli egamba mu Bekolinso basebo ne banyabo tugenda kwogera bufumbo. Naye sooka owulire bino mu Bekolinso ekisooka essula ey'omukaaga. Bakolinso ekisooka essula ya mukaaga. Soma musumba. Oyagadde lulinyi lwakumeka? Okuva ku lunyiriro lw'omusanvu mpaka ku lw'ekkumi-n'ebbiri. Awo tusooke tutandike okusunsulira obufumbo. Lwaki abantu balowooza? Lwaki gufuuse omugano ogw'ogoba abakazi? Lwaki abanene balemeddwa abakazi? Tujja genda twogere ne ku mpeta, weeri teriiwo, twogere ku birayiro, twogere ku bintu bingi. Ekyobufumbo tukimale once and for all, nga buli alyagala addeyo. It is going to be a compendium of understanding about marriage. Musumba soma. Tuli mu Bakolinso ekisooka essula ya mukaaga olunyiriri lwa musanvu. The very fact that you have lawsuits among you means you have been completely defeated already. Why not rather be wronged? Why not rather be cheated? Instead, you yourselves cheat and do wrong, and you do this to your brothers. Verses 9. Do you not know that the wicked will not inherit the kingdom of God? Agamba obanga temumanyi, abooluganda mmwe temumanyi nga abatali batukuvu tebalisikira bwakabaka bwa Katonda. Soma. Do not be deceived. Temulimbibwanga. Soma. Neither the sexually immoral, newankubadde abakaba, nor adulterers, newankubadde abasinza ebifaananyi, nor adulterators, newankubadde abenzi, nor male prostitutes, newankubadde
n'abafuuka abakazi male prostitutes nanti okay no homosexual offenders newankubadde abali ebisiyaka no thieves newankubadde ababbi no greedy newankubadde abeegombi no drunkards newankubadde abatamiivu no slanderers newankubadde abavumi no swindlers newankubadde abanyazi will inherit the kingdom of God. tebalisikira bwakabaka bwa Katonda. And that is what some of you were. Kati kano kakulu nnyo. Akyogerera mu tensi agamba nti era abamu ku mmwe bwe muti bwe mwali ng'abo. Ffenna twali boonoonyi. Bwe tutyo bwe twali. Naye but you were washed, you were sanctified, you were justified in the name of the Lord Jesus Christ and by the Spirit of our God. Naye mwatukuzibwa, naye mwaweebwa obutuukirivu olw'erinnya lya Mukama waffe Yesu Kristo n'olw'omwoyo gwa Katonda waffe. Olwaleero buli ayogera nti tuli batukuvu bagamba oyonoonyi. Wuliriza bino. Bayibuli egambye bano bonna tebagenda kusikira bwakabaka. Ababbi, abalimba, abavumi. Pastor wavuma abantu okuva ku makya n'abavuma first service n'avuma second service mwenga mukubangalo. Nyina mukwano gwange wano asabira wa musumba oyo avuma. Agenda adduka bannaye agenda okuvuma abasiru. Ndakanziruka nnemera nja kusanga amaze obbavuma. Ekivumo tekimpitako. Abo bonna bwe tuteerongoosa Katonda talya nguzi. Bassebo ne bannyabo sitaani ekimugobya mu ggulu sitaani tabbangayo teyayenda. Mu bimu wano tabikolangako sitaani talya nkubisiyaka. The devil is more holy than some people. But Sitani abareverandi eri abasumba abamu. Kakati mwe abakristaayo mwekolemu omulimu. Osaana osalewo leero layini ki gy'ogenda okusimba. Bw'onoosimba mu layini enfu owedde. Bassebo ne bannyabo olunyiriri olukulu ennyo nga tulumba obufumbo olutiisa lwe luno. Omuntu aleme olwokuna omuntu bw'alema okufuga amaka ge afuga atya ennyumba ya Katonda. Mu Timosi ekisooka 3:4 Yesebo olutuuseko nalutuuseko lwenjagala tujjeyo tutambule. He must manage his own family well. Omusumba oyo oba bishop oba mudinkoni must manage his own family well. Ekigambo gwe wawulira Bayibuli ng'etaddeko his own nga tonna managinga z'abalala. Mukyala wange azze mu counseling omwemolerako nga tonneemolera ku bakazi b'abanno. Sooka mukazi wo omutereeze. You must manage your own family well before you qualify to manage other people's wives or families. And see that his children obey him with the proper respect. Nga tonnagamba nti oyayanira abaana b'oku church. Omanyi when we are in people, we pretend. Nga tuli mu bantu tweyisaako. You find a baby, you find a woman with a baby. Nosanga omukyala ng'akutte ka baby. And you take away the baby. Ka baby n'okamuggyako. You carry the baby and you start playing with the baby. N'okabuusabuusa. Pretending to be more lovely. Ng'okugamba olaga engeri gy'okwatiddwako nnyo olw'aka baby. Because you discovered the mystery. Kubanga wazuula ekyama. That the highway to the heart of the parent. Nti omutima ekkubo erikutwala mu mutima gw'omusajja. Is through children. Oyita mu mwana.
mwana through their children, oyita mu mwana we most especially women. n'okusingira ddala abamaama bakwatibwako nnyo You want to win the heart of a woman? oyagala kuwangula omutima gw'omukyala Love her child. yagala omwana we. So all pastors discovered that, abasumba ekyo ne bakiyiga ne and they bakizuula started pretending. ne batandika okukola kye They batali give more time to the children of earth, the Christians. ne bawa obudde bungi abaana They b'abakristaayo give more time to Sunday school ne bawa obudde bungi Sunday school than they give to their family. n'okusinga obudde bwe bawa famire zaabwe. Yet it is not a qualification. God cannot disqualify you for having failed to manage. He can disqualify you if you fail to manage your children. nti katonda tasobola kugoba oba kusiimuula mu baweereza be senga olemereddwa okumaneginga Sunday school oba okumaneginga abaana ba kyaki, naye ng'ate asobola okugoba olw'okulemererwa okumaneginga abaana bo. So compose yourself and dig your heels in, come down and come back to your senses. Abaluganda tukomewo, buli muntu okomewo, tuddeyo tweddemu. Bayibuli eyogera ekigambo ekyo nti omusaawe mulenzi oli bwe yeddamu. Come back to your senses. Katweddemu. Mukazi wange bw'akulemu kansolinga n'atereera, Katonda tayinza kugoba kubuweereza nti walemereddwa okukansolinga mukamukuye. Owuwo, it is a disqualification. Owuwo bw'akulema akugobya. One, abaana bakugambye bwe boonooneka, you are not supposed to minister. Buli alina abaana abayonooneka ng'okyaweereza ovuga mitto oba ovuga nkalu, ovuga mmotoka nkalu, temuli basaabaze. What do you have to do? It is not too late. Call your children. Ebbanga likyaliwo, oyita abaana bo, sit together with them, tuula wamu nabo, make family gatherings, mutuule nga famire, cry to them, obeegayirire obakaabirire, tugambe bwe tutyo. Whether it necessitates kneeling before them, mbegayiridde, weegayirire abaana bo, weegayirire mukyala wo, babuulire how important they are and how dangerous they are concerning your ministry. Abaana bannyonnyole nti obutagonda bwabwe obuzibu bwe bakuleetera buba bunene nnyo, bukugobya kuddimu ssemalimu eri obuweereza. I used to tell my wife all the time. Nagambanga mukyala wange. I could give her reports. Nga ne muleetera alipoota. I could tell her. Nga mutera mugamba. Today I have not been so successful. Nemugala leero tebintambulidde bulungi. I've preached. Weewaawo mbuulidde. But the heavens were all closed. Naye mpulidde obwengula nga si buggule. And I have not been blessed at all. Era siwulira nga aweereddwa omukisa. She could always ask why. Nga mbuuza lwaki owulira bw'otyo. You are the problem. Ne mugamba munne gwe kizibu. You quarreled in the morning. Wakedde ku makya oluyombo walukedde bukeezi bwa nkokola. She started changing. N'agenda ng'akyuka mpola nga wemba ngenda mbuweereza nga sijja kugambako ojja gamba nze buzibu kankulindodde konza ate era akawungeezi mba nnyinayo ndekera ddala koye kati sigambireko ddala mpaka we twatuuka ne tutereera. So mikwano gyange tekiri tulete pasita yita abaana bo gye basaasaanidde kubanga obulokozi si bwa knockout. Yogera nabo bwe bakulema. Resign or else you are going to become a designer in the church. When you are just putting on special expensive suits, styles of walking, that elegant kind of presentation, if you don't resign, you are going to become a designer of the church. Nti bw'otasalawo kwewummuza ogenda fuuka ekimuli kya yeekaalu. Bayibuli tesobola kukyusa standard zaayo. Mikwano, Bayibuli tayinza kukyuka. Embrace ng'obunafu bw'omusumba. Tekisoboka. Musumba yalina okukyuka. Eri essomo nalitegeera musumba wange yalisomesanga ng'aleeta amata mu giraasi. Amata nga temuli wadde tuzzi. N'aleeta amalala ne bagatabulamu amazzi ne bateekamu obusa ne bateekamu buli kintu. N'agamba Yesu bw'alidda
agenda kubanja standard y'amata geyaleka nga temuli kizimbulukuswa. Okay, abaana tubavuddeko tulabye nga babulabe. Bayibuli bwegamba nti love your children, don't annoy your children. Ebe ina kyekutaasa ekugema wali ogirabyeko eyo. Bakolosaayi ndooza essula ya 6. Okay. Bakolosaayi essula egenda kuba ya 6. Katuddukeyo. Buli omwana bamuwa obuvunaanyizibwa bwe. Newankubadde nga Bakolosaayi taweza 6. Taweza 6. Bakolosaayi nani tindako nizeeko si towandiika tindako okuwandiika. Okay. So musumanga bw'okyaleeta olw'abaana abasajja olw'abaana kampira mbawo olw'abakyala nti n'abakazi bennyini bwe tutabakwata bulungi nabo babulabe eri obuweereza bwe tukola. Osomye Befeso 6. Befeso essula y'omukaaga. Okay. Sooka otuwa olwo. Befeso batulaga obulabe. Ndooza tutandikire ku lusooka. Kale abaana abato muwulire nga bazadde bammwe. Children, obey your parents in the Lord. Mu Mukama waffe kubanga kino kye kirungi. For this is right. Osanga mu kitabo n'ennyoko. Honor your father and your mother. Eryo ly'etteeka ery'olubereberye. Which is the first commandment. Olyoke obeerenga bulungi. Such that your life will be well. Era and owangaalenga ennaku nnyingi ku nsi. That you may have many good days on the earth. Kakati ne balaga roolo ey'abaana. They have shown us the role of the children. Roolo yaabwe si mpaavu. Okay. Just to respect. Kugonda. Ne bababuulira of respect. Bagonda ne bawulira bazadde baabwe. Otyo kibaweebwa. Ennaku zijja kuba nnyingi. Bongera ku nnaku zaabwe ez'obulamu. Ekyokubiri you may enjoy long life and onto the earth. Banaabanga bulungi. Yes. Kuwangaala na kuba bulungi. Some of you complain that mwine bibagoberera. You disrespected your parents. Nga temusiza mbazadde kitiibwa. Mbwanywe emmindi olw'okuba walokoka n'ojerega. Olw'okuba mulekawo. Okay. N'ojerega walokoka sidde yonze mzimu kijja kumukwata ebibalondoola gye mmwe mwerondoola. Kakati nadda ku baana. Number 4. Nammwe verse 4. Fathers, temusunguwazanga abaana bammwe. Do not exasperate your children. Naye mubalerenga mu kukangavvulanga ne mu kubuuliriranga kwa Mukama waffe. Instead, bring them up in the training and instruction of our Lord. Here, God never revealed the repercussions of not doing so. Wano Katonda teyatubikulira kyama kyaki ekikubaako senga oba tokoze bw'oti eri abaana. He remained silent. Wano yasirikawo. But in Timothy, naye mu Timoseewo, he revealed it. N'akibikula. That they can stop you from ministry. Nti bayinza okukuziyiza okuva mu buweereza. That is how dangerous having children is. Okubeera n'abaana bwe kityo bwe kirimu esayidi eyo ey'akatyabaga. Whereas all pastors are complacent, they meet and discuss about how astray their children have gone. Ng'abasumba bonna bayisinkanamu ne bagamba banne omwana atabuseeko omwana. And take it, they regard it to be a design. Era ne bakiraba nga omayira abaana have nothing to do. Even there is another big man in America. Nti waliwo n'omusajja omunene nnyo mu Amerika naye bw'atyo. His children went astray. Abaana bamwonoonekako. Even so. Ne gundi bw'atyo. Then they enjoy that cold state of lack of responsibility, their irresponsibility. They apply it to everybody, thinking that all children, but the devil is Zikuraji's experience. But the devil has acted in a Zikuraji way. You are going to Nti Sitani abakozenga kano ke yakola Dawudi bwe yali agenze ng'okutabaala mu lutalo agenda okuddanga ekibuga kya Sukutaji
bakikwekwese bwe bakwasa bakikwekwese ne batwala abakazi n'abaana kati nabo bagamba nti omanyi munnaye olutabaalo lwe tubaddeko olw'obuweereza bwe nagenda okubulira enjiri egindi sitaani nankola ke yakola Dawudi ezikulagi kati munnaye yembeera gye tulimu mwe tutambulira naye owange bwe batyo newo bwe batyo nti munnaye newange ogamba abaana bakyanyegekako guno omulembe. This time you are going to handle it differently, knowing that you are going to be forced to retire by the church members, because we are going to saturate all this message, all of this understanding, until the sheep will start knocking you out of the door. Mukiseera kino abasumba ensonga eno ke kaseera mugiteekeko amaaso mugitunulire nga mugyetegereza kubanga obubaka entambula yaabo etambule wagala bakulisitaayo kugamba buli musumba atalina control atalina management ku baana be nga abakulisaayo be bakyuka be bagamba musumba tuviire sooka oddeeka otereeze amaka bw'ona olemerawo bo bajja kukozesa amayembe gaabwe nga bwe balindiga banakwetomerera. And you will know why you have failed to handle the children. Era tusobola okulowooza lwaki abaana balemye. You pretend to be in a class in which you are not. Mwetwala okuba muli mu kiraasi gye mutaliimu. Sometimes you treat them like whites. Ebiseera mu abaana bamwe mubakwatanga bazungu. Because you teach them how to speak English. Olwokuba mubayigiriza engeri y'okwogera oluzungu. And you think they are westernized. Olwo nno abaana ne mugamba nti bayingiddemu olumerika. African style of bringing up kids is not that one. Enkola ey'ekiddugavu bannaye buli ggwanga buli semazinga ku nsi kuno alina obuwangwa bw'ekalica ye. Omwana omuddugavu enkuza gye bamukuza si gye bakuza omwana omuzungu. God is aware of those boundaries. Era Katonda boundaries ezo seng'enga amumanyi gy'ayita. Nasula ew'omusumba omu. Omwana najja n'aŋŋamba Bayibuli yo ngenda gisuula. Ngenda gisuula. Konse nedda. Enkuba yali etonye. N'agizuukuumya mu nkuba. Nawulira ate nyina okwesesa say that I can be good, you know. Bapi say, oh, my Bible, you see what you have done. Bogera luzungu. Ate Katonda yakubye mmwe. Bogera luzungu. Bible yagisudde. I can also come for your pen. Neyenda nali njagala nga nagituuma Katuuso. Nakiramba. Erimu buli kanyiririwe kale. Oh, Bishop Sefuma yanjigiriza obutasuula bade. Ayina eyiye yonna muziina. Nenkikwata. Omwana yagisuula mu nkuba. Nga njagala Bayibuli yange. Bannange nesesa nenenvaawo mangu nengenda mu kisenge kyange nensaba Katonda nga mpulira ennaku. Mpulira okwemulugunya, mpulira okwejjusa. Omwana y'omu nali gunda gye wali okyadde naye owoogera oluzungu bwe lutyo. Maama wa luzungu. Baba. Maama wa luzungu. Okay. Taata wali yali wa luzungu nnyo. Taata era nga kubuulira. Just you know, Moses. Yes. Ngoluzungu luli wali. Kakati mba nebase. Omwana najja. Omwana y'omu. Nga abazadde weebali. Baga stop. God is annoyed with you. Okay? Repent. You see? Bad girl. Yali muwala. Ndi mu ntebe otulo tuntutte. Omwana najja n'anfumita peni mu nnyindo. Nenzija omusaayi. Saddayo. Nengenda nenfuna. Nyina ekitabo w'empandiika gye siridda. Yonaliddo nawe wakuŋŋaanyiza. Nyina weekuŋŋaanya ne ŋŋamba abajjwa n'abazzukulu temuddanga egindi. Omanyi gy'omanyi okunsindika n'oŋŋamba eyo nze sidda. Waliwo gyenzira nensindikanga emusumba Sakira ne ganyamba yenderaayo nga naye siddayo. Omusayi gwatirika. Maama we bwe yajja
pastor will not pray for you. You see, nebandetera bukundi nebandetera bunakani waliwo ka clinic ku mayumba gaabwe nebaleta nebanyamba kawo never nagamba today you have misbehaved. Okay, I'm sorry. Okay, pastor, I'm sorry. Mugambe ko sorry. I'm sorry. Temuda mukubera wali pastor. Nagenda. Nayenga newunya. Katika lwekite babono nikiko. You pretend to be Westerners. You pretend to be English speakers. Let me warn you. Every language holds the culture. Every language determines the behavior. That's why when we are speaking English, we are not supposed to kneel. Because the language speaks of a culture. It is a representation of a culture. It's the leading symbol. Tubadde mu baana twagala genda ku bufumbo wali wantusose maka then abaana tubamaze abaana babe bononeka tebabawa time abaana bononeka tebabakangavula musumanade kuwa olunyiriri tukyali mu Befeso kale tukyali mu Befeso ababola babali online bino bye babulamu tebabulamu kumalayo njiri baba malizaamu emizingo n'emizingo tugende mu maaso olunyiro lwokutaano lwabaddu olusooka lwabataata olusooka lw'abaana olwokuna lwabazadde olwokutaano lwabaddu olw'omusanvu olw'omukaaga okuva ku lwokutaano bali ku baddu kakati olw'omwenda bali ku bakama b'abaddu okirabye ekyo twongerayokko twagala osooka onsomera okuva ku lwokuna oba nviira ku lwokutaano agambye slaves obey your earthly masters with respect and fear and with sincerity of heart, just as you would obey Christ. Obey them not only to win their favor when their eyes is on you, but like slaves of Christ, doing the will of God from your heart. Serve wholeheartedly as if you were serving the Lord. Okay. Naye mubalerenga mukukangavulanga ne mukubuuliranga mu Mukama waffe. Kakati abaana mbalaze kati twagala kulaba dangers ez'abakazi. Kati ate abakazi, they are not only dangerous but they are danger. Themselves are danger. They are danger. Right. Women are not dangerous but they are the danger. Nsumbe ekyo jja kiteekako ennyama ngenda kinyonnyola 1 Peter 3:7 Peter ekisooka 3:7 agambye husbands in the same way be considerate yange ekozesa considerate endala ekozesa wise husbands in the same way be considerate as you live with your wives mubeere n'amagezi nga muli ne bakazi bammwe. Treat them with respect. Mubakole bulungi mubasenga mu ekitiibwa. As a weaker partner. Ng'ekibi ekinafu. And as heirs with you of the gracious gift of life. Era ng'abasika bannammwe ab'ekitiibwa ekiddako. Ab'obulamu obuddako. Yes. So that nothing will hinder your prayers. Kakati abakazi hindrances is 1. They hinder prayers. Bafuuka ow'amasaza. Nga tonnalumba w'amasaza wa mu bank. A woman can become a principality. Afuuka ejjiji. Ekyo mukikwate. Peetero ekisooka 3:7. A woman can become a principality. Basingo bange muwulirize bannaayo we mubaayo we muba kwe muli ku mukutu.
Bible yagambye mubeere nabo n'amagezi. Egamba basajja. Okay. Why? They can turn into principalities. They can lose all the principles. Never fuka principalities. Ekyokubiri. Yes, sir. Ng'ogyeko ekyo. Bakulemesa okuweereza. Ate munayi. Ze quality eri gye tulogedde. Aziyize Saala ayinza okuganya okuweereza. Kati eri. Mu 1 Timothy. Togendayo. Twajogedde. Yes, sir. Verse what? Olunyiriri lwabadde lwa 11. Lwakunoba. Genda wati. Kati olumba. Awo bogendawo. Mbagendawo. Abaana be babadde mu lwokuna. Kakati olw'ekumi tubabuulira omukazi kyayinza okufuuka. Yes, sir. If you are not intelligent, if you are not wise, man, this is what a woman can become. Everything that is so sweet, when it gets fermented, it becomes very strong. No berango drunkard. Omubisi bw'oguterekawo ennaku gufuuka mwenge. Kati nga kuno gukwata ne gukutambuza nga atategeera nga tokyategeera layini ng'otambula ozunga. When you are staggering. Kati women are juice, women are sweet flavors, women are good. Biki yogera obugambo bw'oluzungu. Obugambo bw'oluzungu buleke tubagambe buno bwa Bible. Bukubuzeke tugende busumba bulese. Okay. Kubanga kati tumulowooze nga senga talina bino oba senga asangibwa na bino nga ye mukyala w'omuweereza. Number 1. Nga is a malicious talker. Is a malicious talker. Wamuleka n'abeera malicious. Asala ebigambo. Wa busungu. Nga yejjako waye ebitaliiyo. Yejjako waya nakwata ettaayi ku kituuti. Nkugambye beekulako gwaya. Soma. Nga teyesigwa. Nga si mwesigwa. Nagamba wajjuze yatwala sente z'ekkanisa. Otyo. N'agenda yeetwalako out. Yazitwala. Waliwo n'omulala. Baasondera gw'atayagala. Ne bamusondera sente z'embaga. N'atambula n'agenda. Omulala oli yamukuba embaga. Agaba ku mazzi. Ne bava ku lunaku nga tumbaza okusiibula abagenyi bagende mwana emmundu. Bwe bayingira mwana emmundu neyegalira mu kasenge. Naganze sigenda wuwo okutuusa ng'ozimbye emunyonyo. Musumba. Sebo. Njagala luli ng'abakazi baabwe politiza aba bishop. Anti zino. Ezo za. Okay. Batugambye husband of one wife. Otyo. Temperate, self-controlled, respectable, hospitable, able to teach, not given to drunkenness, not violent, but gentle, not quarrelsome, not lover of money. He must manage his own family. See that his children obey him with the proper respect. If anyone does not know how to manage his own family, how can he take care of God's church? He must not be. Okay. Tano munana watugamba provide for his relatives and for his immediate family. He has denied the faith and is worse than a non-believer. Kakati dulirwa abadde afuga obulungi ennyumba ye. Yes. Agonza. Abaana be. Yes. Mu kitiibwa. Kati okugonza omusumba alina okuba nga agonzesa omukazi. Kakati tugambye twakalaba bimeka ebyo omukazi danger azize. Tulabye asobola okubeera malicious. Okay, dangers. Asobola okufuuka ejjiji aziyize saa. Asobola okufuuka ekiziyiza mu kusaba. Remember, no prayer, no ministry. Awatali saala tewali buweereza. Kakati abasumba abaleke wakanga bakyakala ne balumba prayer mountain. Ne beekalika mu bisiibo. Yeero ne balabanga basiiwuse. Naye ng'ewaka teri mirembe. Lekera awo tofuna alusazi za bwereere. Nkubuulira togendanga mu bintu by'obwa Katonda kakube kutwala kibiweebwayo
kaibe bimu bya 10 nga togoberedde nnono principles. Why? Bible yagamba ekiweebwayo kyo, I'm not interested, leave it there, go back and settle. Genda otereze ensonga ne muganda wo. Kati oli bagambye muganda we naye ate mukyala wo bamanyi teweetaaga na kugamba. Kati oba pretendinga ki? Obudde bwa pretense buweddeko. Musumba twakawa 2 tuwadde 2 ndeeta ekyokusatu. leeta sebo Mubuulizi 7. Mubuulizi Ecclesiastes essula ey'omusanvu layini ndooza ajja kuba ya 24. Mubuulizi 7. Kiki kyafuuka singa ogayalirira omukazi? Bw'ogayalirira abaana tosobola kuba muweereza. Bw'ogayalirira omukazi tosobola kusaba, tosobola kuba muweereza. Ate wulira ebikudda, ate yafuuka muzibu nnyo n'okusinga bw'okirowooza. Otandikidde ku 24. Ontumye ku 24. Mubuulizi essula ya 7 lunyirwa 24 lugamba, whatever wisdom may be, it is far off and most profound. Who can discover it? Genda ku 27 aho tulabe. 27 agambye look. Somo 26 lwenjagala. Lwoyagala lwe. Mubuulizi essula ya 7 layini ya 26. I find more bitter than death a woman who is a snare, whose heart is a trap, and whose hands are chains. The man who pleases God will escape her, but the sinner she will ensnare. Kati soma KJV. Byonna birungi. Onanasigala KJV. Oba anafuuka NIV naye. Oyo KJV. Okay. Mubuulizi essula ya 7 layini ya 26. Tukubuulira omukazi bw'omugayalirira aba alagawa, aba agenda kufuuka ki? Tubabuulira kyekifuuka. Omukazi mubisi juice omulungi, ekintu kyonna ekiwoomerera bwe kyonooneka kifuuka ekiri bitter. Walagi gwe mulaba bw'omukolezaako bw'oti genda oteeka olugalo muwalagi banaamusanga w'abalokole olukoleze gwe banaaba mu ngalo. Covid gy'abakomeza oyitayo watono bonna basanga bawunya omwenge baagunaabye. Teekamu olugalo bw'oti koleza ku ttaala lujja kukwata omuliro. Naye ogwo gwali mubisi. Soma Musumba. Death, the woman whose heart is a snare and nets whose hands are fetters, he who pleases God shall escape from her, but the sinner shall be trapped by her. Uliriza oyo Luganda. Era nalaba ekigambo ekisinga okufa okubalagala. Yes sir. Ye mukazi. Omutima gwe gusobola okufuuka ekyambika. Ekyo kimu. N'ebitimba sineya nafuuka ekituula. N'emikono gye gisobola okufuuka enjegere. Chains. Sineya, chains, waliwo kyayise fetus. Bw'akulema okufuga oli mu katyabaga kanene kubanga tagenda kubeera bubezi nga bagamba oyo free woman oyo tebamufuga. Another step ahead. She goes on to become a principality. She goes on to become an antichrist ngaziza gw'okumuweereza Yesu. Aziza. She goes on afuko w'amasaza to become tugise tutyeyo engundi eyo gye basteekamu ekituula envumba. Kale sineya ekyambika neyongerako n'afuuka chains ziba njegere. Ekirala n'afuuka fetus. Fetus zaali badde nga bw'olaba empingu envuba. Okay. Ze baasibirangamu ba Pawulo. Osonsekamu emikono ne bagattawo, nawo ne bagattawo nga lubaawo, n'amagulu ne bagagatta. Asobola okusiba n'oba nga tokyasobola. Obulamu bw'abasajja buli mu bakazi.
singa mumanyawo okuteeka emphasis wandibadde ku mukyala na ku mwana kati nno kino abakazi tekibeekulumbazisa n'ogaba ababuulidde neegendereza sobola okufuukira ekikomo gwe naawe tolowooza nti ate oba olokose ekyo kiba suicide. Tampering with a woman is suicidal. Olunyiri luli mu ngero tujja tunoonya lugamba omuntu atawaanya ennyumba ye tye taliraba mukisa era aliba yeetadde mu kyambika oba tawaanya abo oba osisisa olugendo lwo oba osisisa buli kintu. Kakati abakazi wekuba balaga nti bafuuse ebyo gwe omusajja bakugambye the wise omugezi si bwalwogedde agambye ati omugezi anaamwewalanga. Omugezi asobola okubyewala. A wise man can escape all that evil. How? Bw'olaba tabitegedde you withdraw. Withdraw. But withdraw manyabwe nsiboka. Withdraw matters. Kima amazzi sirikawo gwe kiveeko kigyeko omutima bw'aba tekitegedde tukite enkyaba omukwatiriza nga mukakkamu musanyu lye ng'oddamu ng'omunya ate sina bazibu gwe nkya muwe gonja lyangude konkyayokya okikomyewo songa yange eri tewantegedde naye you are right. Abaakale nagakale kale kibeere bwe kityo naye basajja be baliko obuzibu. Now tweyongeddeyo musumba. Yes sir. Abasajja abagoba bakazi baabwe babagobera ki? Mbu basoma Bayibuli. God, you cannot take God by surprise. Omunyumiza obunafu bw'abakazi nga ye yakwesoose nagamba nti bo kibya kinafu kugamba nga tonnamutwala kyasooka okugamba. You read Bibles. Wange gwe singo tye nga tonnamuwalabanya mutwala oyo gw'otwala bagambiddewo kibya kinafu. Kati muba munyumya biki? Mukyala wange gwolaba mukyala wange. Shut up. Bible yakulabulirawo and you went ahead to marry. Bible yegamba etya musumba 1 Corinthians 7:1. Bakoli eno last chance abasumba sijja bakwatanga baana bato mumanye ebintu ne mugaana. Bakolinse essula y'omusanvu olunyiri olusooka n'olwokubiri agambye for the matters you wrote about bamuwandikira Pawulo. It is good for a man not to marry. It is good for a man not to marry. But since there is so much immorality, naye olw'obwenzi each man should have his own wife, buli omu awaseeyo omu, and each woman her own husband. Na buli mukazi afumbirweyokko lwa bwenzi. Naye omuntu teyandiwasizza. Lwaki? Abalina managerial skills muli batono okusobola okufuga. Osobola okusoma obwa dokita ne kikwanguyira okusinga okufuga omukazi. Nkamba buulire teri atalina magezi asobola maka. Tosobola maka nga tolina magezi. Eri Petero kyavudde atugambye handle them with wisdom. Petero agambye handle them with understanding. Mubeere knowledgeable. Be knowledgeable when you are with them. Mubuulizi n'akubuulirirawo nti bw'oba tolina magezi, they are going to, a woman can turn into a chain, a woman can turn into fetters, a woman can turn into a snare. Ebintu bisatu kati ne baba abalina bitaano tobazanyisa bye bitaano bagiyita knockout. Bye bitaano bye bibba ngumi nova mbuweereza. Kakati olunyiri luno mwali mululaba nti towasa. Pawulo n'ensonga n'agiwa mu lunyiri lwa 2:8. Lwaki abagaana okuwasa? Lwaki abagamba nti mwali beeredde
lwaki you'll have very many troubles. you will have many troubles Olwabiri mu munana agambye, but if you do marry, naye bwe muba muwasizza you have not sinned. timujja kuba temwonoonye And if a virgin marries, naye ne bwolekera omusumba abadde njagala luli kakano kale kaleete she has not sinned, but ajja kuba tayonoonye naye those who marry will face many troubles. manya ke mbadde njagala kenyini those who marry will face many troubles kati katonda gw'omuyumize mukama kyempitamu ne mukazi wange I am cool. You are not cool, you are fool. Bible yegambye abana n'abakazi balina okuba n'amagezi. Balina okuba n'amagezi. Nze sinze mbyogedde. I am making emphasis on this. Why? It is the last chance. Sijja biddamu bibagamba. Temugambikako ababagamba muyina kuba bakirasi yammwe. Ate nze siina gamotoka ganene. Nze siina lubuto. Ate siina mu kanisa nene sikolanga chachi juzi bakugamba bo ojja kunoonya gy'onaabuulira tebajja kuddamu kwali waliwo yangamba noonya gy'onoobuulira taata otukubye n'okamala noonya gy'onoobuulira who told you wano ndi mu kanisa yo kakati wamala yo banaye last chance njogera bulala eno last chance okay ate biba afuta kutunula mwoyo omwana train bwebejja ng'ali mu luguudo lwa train bamugamba vaayo vaayo daba train yiyo train omumanyi Yuda yagamba nti abamu bakukwakulanga gy'ekisiki ky'omuliro Tito yagamba Tito yagamba mubakwakule mubabugulire nga n'obukambwe musobola okubataasa mununula emyoyo gyammwe nze mwe basajja mmwe zino ennyiriri muzisoma oyingirira ddala mu kintu nga bakikubuulidde ng'oli weeraweeya Pawulo n'agamba nze sijja era n'agamba I spare you this, I would spare you this. Don't marry. Why? Because you will have many troubles. Why? Women compete with God in dividing man. Enjagala gy'omwagala Katonda gy'amwagala bagaba time. Omukazi ademandinga time, God demands time. All women obasanga baga tampa time, tampa biseera ebiseera biwa kanisa abeera mu kanisa ate Katonda agamba tomuwa biseera the church needs time and the woman needs time. Kati okubalansinga time. I can see the trouble. Do you see the trouble? I can see the trouble. Paulo kyabataasa era Yesu lumu n'abavanamu naga kati muntu bwafumbirwa yeraliikirira byabba kubanga musumba Yesu n'alaba nga amumiisinze nnyo kuba oli abagenze kweraliikirira byabba kubanga Bayibuli bw'emala egamba bw'ekyo nti nkuba akafaananyi Bishop ampise ngene mpeereze Mkyala Sakira n'ambuuza kati eyo olwo n'ogenda wa katugambe ogenda kuweerezaamu ki omwo nkolese kati nga submission. Bishop is my boss, my wife is becoming a Gigi. Yalina ebikusiba yalina ebikute bokka be bawe empingu ekibuuzo where should I submit ndaba troubles musumba eno sira submission eno ina okubeera with fear and trembling submission yebeeri gye bakuyise bano bakwandolinga with fear and trembling essaawa yonna bakuteka ku mpingu you are under arrest be balina empingu zonna kati kyekugambye nti basaana amagezi omuntu anaaba nabo ayina kuba nabo n'amagezi musumba wetujjidde eno tubadde tugamba nti Bayibuli yabiwandiika dda bino Bayibuli si mpya tetulekeddeewo kyekwaso Bayibuli egambye temuwasa
naye bwo wasanga toyononye you went ahead and married kati atokomawo mukama mukazi wange ayomwa omukazi ayomba so what onyumya muki katonda waabwe nkugambye katonda bwe yabakola ate tabakyusa manya takyusa nnyo kigenda olugero enyirisi balemye nakugambye ebyengero siriimu gwakanga musana kakiro tabulamu okay. Omwezi ne bwe gujjayo amaanyi gwagwo ne gwaka kakiro tabulamu. A woman is a woman asigala mukazi whether she comes from the mountain Sinai, from Mount Sinai with a glittering all reflecting what forehead. Musumbe kyanyamba okutegeera ensonga eyo nasoma akatabo bakayita men came from Mars, women came from Jupiter. I have it. Ako consulting. Ladies and gentlemen, abakyala kasubire temunyize naye bamunyiga, it is part of you. Kyekibafuula abakyala oba okakasiza bukakasa byenjogera era waba wanyize, you are the witness. Naye kamba buulireyo kano nga tumaliriza tetutuse ku nsonga kinyusi kiri naye era mukama bw'aba ayagadde wuliriza kino. Musumba sebo omukyala bw'omukwata obulungi mbw abagezi basobola okuwona ebintu biri omusiru nebimukwata. Kakati qualifications z'okusumba magezi. Yeremiya 3:15 agamba ndibawa abasumba abali balisa n'amagezi n'okumanya. Danieli 11:3 agamba abali n'amagezi mu bo balirabula bangi. Danieli 12:3 agamba nti abantu bangi abagezi balizukuka nga bakabaka nange munyenyi. Danieli 12:10 agamba abali n'amagezi mu bo balitegeera balyerongosa. Koseya essula y'okulala eri amukaaga egamba olw'okuba muganya okumanya nage baganya magezi amagezi gawakage gakola tekyali mboozi mukazi ayomba nnyo okati akola etya mukazi it is part of them. Era gwoba ina mukazi wo ante bo bayomba ne batamanya nti bayombye gye bali tekuba kuyomba era namwe abaliko ku mukutu kyemmanyi ogenda kuwakana nze bannange babuuze taata Mose oba nali nnyombyeko bo oba toyombye era tewayomba maama oba toyombye era mmwe temulina lwe muyomba. Why? It is part of you. It is part of you. Era bw'oba ne mukazi wo gwe musajja gwe nga tayomba genda olaba omusawo. You need a medical check-up. Bamuyamba omukazi bakebera omutwe bamukebere oba akalira manya akati akalinda minyira akando k'olulimi naawe akanyata. So kakati abasumba tewali nsonga yonna ekugobya mukazi gy'ogenda kwogera eggulu ligambe yakoze ki ng'abadde amusuza ku kyatebuuke mama mbwe eggulu litya nnyo tewali nsonga bayibuli gyayinza kukkiriza neyimirirawo. Ensonga gye muyimiriza yiina eryemu naye katujanjule bwanjuzi tugireke tugiddire enkya. Bayimiriza ensonga ya Matayo 19 bayibuli maama nnyabo musumba bosoma ensome tugireke ng'ehanginga enkya tugiddire tunagiwamba atire enkya eno gye bonna gye beesimbamu kwomanyira nti basajja bammwe abasumba bammwe babaleekanira buleekanisi tebamanyangako ku bayibuli tebasomako ku bayibuli. Wololo musoloze musoloze leta ebibba ebyo bano bali ku mirembeko naye kamba buulire ebya bayibuli si bye baliko. Musumba walabula mu Bwalabuzi okome ku Lw'ekkumi tusabire abantu tuve ku crusade abantu bagala tukuba mayinja soma. Agambye bw'ati tuli mu Matayo 19
olunyiriri eno yokka y'ensonga gye babadde balinawo ebagobesa bakazi baabwe abasumba abalina mu basumba abalina kumpi abasumba ab'amaanyi mu Kampala a half of them bagoba abakazi si kinene nnyo ekyo musumba kinene nnyo azini oguwayi saze gunene nga bwe beeyongeza title doctor bishop bishop w'ennakulabye yagoba bishop w'omukisanyi yagoba waliwo wano webwayise title yetannazeetekako ate naye ekyekyogoba yagoba waliwo waliyo entebe yagoba waliwo owekajansi yagoba waliwo enateete yagoba tulina lisiti y'abasumba nkaaga mu banene abakagoba bakazi baabwe ne bawasa abalala nkubuulira bwe tumaliza kye bayise last chance n'osigalayo katonda nze antumye kulabula eggulu maneyane mye mbw ate yeyayonoona nze nsigadde ntudde genda otule muzigiti katonda tulabe bw'anaakuwa omukisa kubanga eyo ogenze mu banene sikubuuziza by'abayimbi abo it is their daily lives that is their daily life abayimbi abo bo tebetaka twasooka kugobayo bano be babawa ekirala be babawa bano be babawa ebyokuyimba kuba soma amanya okay tuli mu Matayo essula ya 19 okay Matayo 19 mwe tugenze olunyiriri kansome kuva ku lusooka newankubadde n'alitandise na lwakusatu naye kuva ku lusooka agambye when Jesus had finished saying these things Yesu yamala okwogera ebigambo ebyo zifundula he left Galilee and went into the region of Judea n'ava Galilaya n'agenda mu Yudaya to the other side of Jordan buli statement awo tujja gitunulira bwe yamala okwogera ebigambo ebyo tugambe ebiriwa bye yamaze n'agenda Galilaya asoma verse 2 large crowds followed him n'ogubiina okumugoberedde tujja kuguleetegereza and he healed them there n'abawonyezeeyo some Pharisees came to him to test him abafalisaayo ne bajja one okumukema to test him they asked ne babuuza is it lawful for a man to divorce his wife for any and every reason tekimenya mateeka oba kimenya mateeka omusajja ogoba mukazi we kikkirizibwa omusajja ogoba mukazi we olwa buli nsonga oba okumulanga ensonga yonna awo leero oluno we mutategeere bufumbo amazima gennyini bulijjo mbabuulira enjiri nze naye ekintu kye nasinga okutegeera mu nsi mu bulokole ne mu kubyogenda mu ggulu nasitegeera ekintu kye bayita obufumbo it is mysterious as a church kyekimu ku byama ebyama okay Matayo tugenze mu lunyiri lwa 4 soma tuli mu kusula ya 19 agambye Yesu ayanukula ekibuuzo kye babuuziza haven't you read kati awo Yesu yayogera bali bagambye tekimenya omuntu akkirizibwa okugoba mukazi we okumulanga ensonga yonna omuntu akkirizibwa okugoba mukazi we omulanga buli kintu in other words waliwo ebigobesa bye tumanyi Yesu ajja abasenawo agambye haven't you read akoko kanja kwogera haven't you read he replied that at the beginning the Creator made them male and female and he said for this reason a man will leave his father and mother and be joined with his wife kyanaavagereka kitaawe nenyina najja nayetaba ne mukazi we akonno abantu tebakamanyanga okujjako eyawulira eya Friday okay and the two will become one flesh babiri ne babeera omuntu omu ani ajja the husband comes kati ate guno omulembe ogwaffe ani ajja the wife leaves the father and the mother tujja katereeza okay verse 6 so they are no longer two but one tebakyali babiri but bafuuse omu
Yesu yayogera. Therefore, what God has joined together, Katonda kye yagatta awamu. Let not man separate. Teyagamba nti omusajja takyawula naye yaga let not. Nja kunnyonnyola kye bayita let. Ye yatandika ensingi etondebwa. Let there be light. Kubulire sitaani bwe yabayingira. Tugende. Mu statement zino Yesu alinga yeewuunya gamba abaafuuka omu onoobawula otya sibutemu soma. Why then? Lwaki? They asked, did Moses command that a man give his wife a certificate of divorce and send her away? Weewuunya abafalisaayo balina kye baategeera. Ekkanisa nga kigiremu. Omanyi lwaki bambuuza ekyo? Balabye nga agaanidde ddala totale. Ebyensonga yonna abyezeewo. Byonna bijjeewo. Tewali nsonga eyimiridde. Agaanyi. Abafalisaayo ne bategeera. Atuzizzaayo mu lubereberye. Gwe w'omwoyo. Ng'omutwe ne guganda. Alese blueprint yakyo. Yesu n'agamba nti. Mu lunyiriri lwa 8 lugambye, Jesus replied, Moses, njagala nakugattako nti not God. Moses permitted you to divorce your wives Musa yabawa olukisa okuba bakazi bammwe because your hearts were hard. Mitima gyammwe gyali mikakanyafu. But it was not this way from the beginning. Naye mu lubereberye tekyali bwe kityo. Busukubiza tukwata ntubuulira soma busomi. Verse 9. Olw'omwenda. I tell you that anyone who divorces his wife, mbagamba buli agoba mukazi we, except for marital unfaithfulness, ako abakungu mwe bakwatidde emizindaalo. Aleluya. Ebintu by'obwensi tugenda bannyonnyolaako except for marital unfaithfulness. Tujja kasoma mu nnimi zonna. Tulaba abaali bagamba bwenzi. And marries another woman commits adultery. Bw'awasa omulala aba ayenze. Era tujja kuteekawo ebibuuzo. Yesu ayagala abasajja be baba benda abakazi beagaana okwenda kubanga etteeka liri one sided. Tujja tipima. Tujja pima. The disciples said to him, if this is the situation between a husband and a wife, it is better not to marry. Kisingako obutawasa nga balaba omusajja akalubizza ebintu kyaki bwetunula wano era banga yabigonza lwaki they don't want to understand. Ladies and gentlemen, buno byebiseera fe okweddamu, byebiseera tuve mu pretense, kyekiseera twekube mu mutima, tuleme kuteganira bwereere. Kino kyekiseera byebiro, bino ebiro bye tulimu si bye by'okutwala ebintu, si byakulya nsi, naye kwetereeza. Muyimba ku ggulu, mwogera ku nkomerero etuuse, naye nga tewali kweteekateeka. Waliyo obugomba obuvuga kwaya zibuyimba, naye nga tewali kweteekateeka. Ekizibu kyekiriwa, okyasobola okukimayo mukazi wo, okyasobola okwetereeza, kisobokera ddala ekyo, okyasobola okuyita famire yo, okyasobola okwetondera mukazi wo n'ogamba mami, my wife, mwaba bayita mami, n'omugamba mami, I'm sorry, nze saagala confusing abaana bange muyita mami, nga bajja muyita jjajja, nga bamanyi yazaala kitaabu. Naye mwetereeze, tunyumirwe. Saagala kugamba nti mukuyaaronya preeminence. I'm telling you, Mukama ampadde ekisa, nyina mikwano gyange, nyina bafaanisi. Ekyo Katonda sinze mbeegayirira. Kati siri kinoonya omanyike
abantu bamanyi so njagala kubagamba bino byonna tubibabuulira lwa bulumi amaka gabalemye mbalaba mukuba kulusedi owenakulabye tava mu kulusedi neyagoba n'awasa owekindi tava mu conference yayambadde kutiya bambi abaweereza owekindi eno abeera ayatika buli ddakiika naye okuteganira obwereere ne bakugoba ebintu ebyo biruma neerero ffe tusudde omugwa mwekwate ku mugwa mutaasibwe muleme kulabula balala Pawulo bwe yagamba si kulwanga ndabula abalala ate nze n'engobebwa oyambye bangi neeraba bw'olemererwa olw'omubiri laba bw'olemererwa ffenna abalina abakazi tumanyi ate n'abakazi basirikidde bingi bo olw'okuba tebalina pulatifomu nga basazeeyo kujjayo bunafu bwaffe mwe muyimirira mmwe naye kambasabire sibaddamu enjiri bw'obanga oli mpasita oba muweereza oba toli naye ng'oyagala kulokoka you want to lilokoka kulokoka mulundi mulala ddamu ebigambo bino wamu nange gamba ayi Yesu olwaleero mpulidde ekituufu nenzikiriza n'omutima gwange okutereza ebyasoba era nkwegayirira nsonyiwa tongoba nenyamba okubitereeza nazaawo ntukuze mbeere muweereza nyweza amannya gange mu kitabo ky'okufa nyweza amannya gange mu kitabo eky'obulamu amanya gange ganywereze mu kitabo ky'obulamu mu kitabo ky'okufa gajjeeyo ndokokedde ddala mpa ekisa okuza abaana bange mu kitiibwa mpa ekisa okuteeminga mukyala wange mpa ekisa okuweereza nga siriko kyakunenyezebwa ndokokedde ddala taata byonna mbisabye nga nzikiriza sinnabasabira simanyi awo mbadde mbatuza weebale Yesu kubanga ndokose okay kati ngenda basabira mbasabira mwenna taata mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu ekintu ekitutta abaweereza abo ekisinga obukulu malala kakyabuuza huizi mukuye Gerard mwiva ky'okubuuza what is he talking malala gegamubonyabonya bayogera oluzungu nawuliranga omuzungu malala gamusumbuwa mukutulako amalala agajjudde who are you not to learn from mukuye if the word has passed through mukuye mukama bayambe nyina gwe mmanyidde ddala nga ne bw'oba oyina ky'omugamba gakyamagezi akushaninga why he knows you are young he knows is the boss talina kyawuliriza nga mukuye yakyogera naye nga atoba n'ebintu atoba ne famire mukama musabira mugjeemu amalala agekwese okutima okuli eyo munda bimugjeemu mukama asobole okwetereza nsabira abaweereza bonna
mbasabira bawe ekisa batereza amaka gaabwe olwoba ozungana kimbogeze mu kusaba nkusabira musajja gwe hino n'amafuta uli ku Prayer Mountain uli muri mu kwekalakasa mbwokutte Sala mukama kwama ku mukazi wange bagambye wasibe olugirwa gaddo olwoba osaba muki olwo mukungana muki nga amaka gali mu nsobi mukama nsabira abasajja omutwe guteekemu amagezi babeere n'amagezi mu mitwe emitwe gireme kubaja decoration nkwegayiridde mukama bayambe kwata ku mutwe ogwo babava amampaati gonna olugezigezi lw'ekisajja kikazi kifugwa nnume Paulo yagana abakazi okuyigiriza kisinziira abalina abakazi abagezi ffe balina kye tubayigirako gwowo bwabanga wakusirika teekeeyo taata bayamba abasajja they don't appreciate tebafaayo tebafumbya okulaba kwampaka buli kintu kyapaka lugezigezi lulinga olugezigezi kuyingira mu ssuuka za mukazi covid yenna bintu mukama yamba abasajja babayita mu nkuŋŋaana tebajja mbu bamanyi nnyo mwe musinga okuba obubi gwe tomalako gwe tolina maanyi gwe tosobola kukola mirimu gwe tolina sente gwe olina olugezigezi gwe obuusabuusa nnyo gwe olina okwakirira n'akajanja nsabira abasajja mukama yamba abasajja lwaki mmwe temwetoowazaako n'akatono mukama bayambe bakkakane sajja ng'omukazi yasinga sente ng'omusajja talina nabo beetaaga Sala yaabwe yamba abo balina insecurity buli kantu konna ntono njereere buli ke babakola ngambye lwakuba nsinga sente mukama yamba abo afunye omukisa oyina omukono oguyingiza gw'osobola abaana fo ky'okukola obulungi omukazi n'omusanyusa n'olabanga bagulira empala ate okola olugezigezi jini zijja kuyulikako mugiyite fashion mukama nsabira abasajja buli mukazi alina sente omusajja adduka maka buli mukazi alina sente omusajja adduka maka taata ngenza okunoonyereza nga badduka lwa inferiority mukama ziwe wange taata nkema ntesitinga taata owe mukazi wange sente nyingi nnyo mukama watugana n'okulayira olaba abanadduka wadde okuvaawo my god nyinza omutikkula kizijjako ki omutikkula ensawo azinziza sente kati olwo omusajja kiri nakyo salvation is not natural, it is supernatural. Mukama kyusa ebintu nsabidde basajja sabidde abasumba abeefuula mu ministry bamazeewo mbwe balidde ministry balidde stop pretending, concentrate your family ngekuli etya wafiirawa gwe weetikirako Yesu omusalaba gwe wabajja entaana mwe bamuziika gwe wasikira lugabireze gwe wamuguza emisumaali gwe waguza emisumaali abaali bagitunda gwe wabbayo omusalaba gwe wali ku bakazi bali abagenda bakaabe abangi nga bagenda bamukaabira gwe wagabana ekyambalo kye gwe wagenda gwe baatuma okusumulula endogoyi gwe wayalirira ensansa gwe wagulawo geeti gwe wajjawo ekiyinja ng'azuukira mbumazeewo buweereza bundidde bundi tebukulyangako gwe obulidde obwavuwazizza bonna sente zonna zonna olina ensene empitirivu nnyo obuweereza obusinga obugaga mbasabidde mukama bakonsentratinga ku kiyinza obubagobesa bye bakonsentratinzeku tebisobola bagobesa mu buweereza bayambe ne baka abasumba mbasabira tuleme okubawaana naye ayogere mbu ye mawaya
mukama abamu ate bo balwadde ebyaddala tuleme kebera sirimu yekka tubakeberenga n'emitwe nkwagayidde mukama tukebere bingi tufune ba psychiatrists baba abamu emitwe gyafa mukyala wa Musumba Kalulu mutwe si mulamu buli we bamunyiza n'asabira mu kibuunya mu bakatuliki bwe bamunyiza n'atuula n'abaana be mu mmotoka mukama oyo omutwe si mulamu muwonye omutwe wonya mukyala Kalulu omutwe era ngo badayimoni mu mutwe gw'omukazi oyo n'omutwalira emmere n'agiyiwa ng'olaba buli ssaawa ngenda kwetta buli ssaawa mukama bawe ekisa bagwe ekisa obakyuse sabira mukyala Sakira afuuke omukazi omulungi manya ayongere kubeera mukazi mulungi ne Musumba Sakira omwongere amagezi nange nesabira mpa amagezi mukama pa amagezi divine omulala mukazi mugezigezi nyongeramu amagezi yazalibwa Makerere nakulira Makerere ng'asabira Makerere azaliddwa Makerere kitaawe yafiira Makerere ewaabwe Makerere batugattira Makerere ajasabira nze nenzalibwa Kiboga nenkulira Kiboga nebonabulira Kiboga nenfira nzinumira Kiboga kati mpa amagezi bannakampala wakubala bubazi mu katabo abakazi pazo yennyini mukama mpa amagezi mpa amagezi abasajja bawa amagezi abatannawasa mukama baleme kulengera seksi yekka bamanye nti biwanvuko okusinga awo byonna taata mbisabye okuyita mu linnya Yesu Kristo mukama waffe amen. God bless you. Enkya tuli ku Matayo 19 bonna mwe bawasiriza akamata akenkya nabuno bubasindikire bayombera omulu ojaba yononese yafuse bakisa manje cyafuse ekivumu naye enkya wetuli Sumba ina kyogamba nedda ebisigadde tujja bigambe enkya. Question is Zacha, God bless you. Amen.